Yesu yeebazibwe abampuliriza era abandaba ku mutimbagano. Erinnya nze Susan Kavuma, mukyala wa Musumba Pastor Kavuma, nga tusomba ekkanisa ya Divine River Church esangibwa e Nabweru. Twebaza Katonda tuyisizaako weekend gye tuyiseemu. Nebaza Katonda tukyali balamu kubanga tuwulira bannaffe bangi batasobodde kumalako wiiki, abafudde bangi olw'embeera eno obulwadde obuliwo obwa COVID-19. Naye ffe twebaza Katonda nti atukuumye nga tuli balamu. Nebaza Katonda akuyisiza mu wiiki, manyi wiiki tebadde nnyangu, ffenna ebintu byatusobera dda, tuli waka n'okukola tetukyakola. Naye twebaza Katonda atugabidde ekisa nti tuli balamu. Ate nzikiriza Katonda nti alina engeri gy'akugabiridde n'akuyinzisa okubeera omulamu. Era njagala okuba nga nkuzaamu amaanyi nti weekwase Katonda. Katonda ayogera mu kigambo kye nti talituleka era talitwawulira, ng'ekyo ekyawandiikibwa kiri mu Bebbulaniya ssuula ey'e13 olunyiriri olwokutaano. Okusaba osomeyo awo oddemu amaanyi oguba omwoyo. Ate njogera eri emmeeme eyo nti kkiriza okulaba obulungi bwa Katonda mu nsi eno ey'abalamu, newankubadde nga ennaku zino zirimu okweraliikirira kungi nga tetumanyi kiddako n'okuba tetukyakola. Naye kkiriza Katonda okulaba obulungi bwe mu nsi eno ey'abalamu. Nga nkukubiriza osome Zabbuli 27 awo wenjogedde olunyiriri lwa 13 nga owa Zabbuli yagamba nti nakkiriza tisenga sakkiriza okulaba obulungi bwa Mukama mu nsi eno ey'abalamu nandizirise. Owooluganda bw'otakkirize kulaba bulungi bwa Katonda mu nsi eno ey'abalamu oyinza okuzirika ku mbeera eno egenda mu maaso. Era bw'osoma olunyiriri oluddako olw'14 lukubiriza okulindirira Katonda. Owooluganda nkukubiriza olindirire Katonda. Katonda ajja kusinkana emmeeme eyo, Katonda ajja kuzzaamu amaanyi era osobola okuba nga embeera eno ogitambulira waggulu. Neera nate n'olwaleero tutandika saaviisi yaffe. Omusumba waffe waali agenda kuba nga aweereza gye tuli, agenda okuba nga alyowa emyoyo gyaffe. Nkusaba obeere nga oweeteekateeka, ng'oteekateeka emmeeme eyo okuba nga owulira ekigambo Katonda kyayisizza mu musumba waffe. Twebaza Katonda nti atukuumye bulungi, era twongera okwebaza ne bannaffe aba media crew abatuyinzisa okuba nga tutuuka eyo gye muli mu maka gammwe. Mwana Hassan Kalyereza akola omulimu gw'amaanyi wamu ne Henry Biyimbaze. Tubeebaza nti mwebale okukola omulimu ogw'amaanyi. Era n'olwaleero tuze okuba nga tuwuliziganya era Katonda ayogera eri obulamu bwaffe nga tuyinza okuba nga twenywereza mu ye. Ennaku zino za luvannyuma nga twetaaga okuba nga tuteekateeka emmeeme zaffe, okuba nga Katonda atusanga nga tweteeseteese. Era owooluganda nkusaba omukisa gwonna gw'ofuna okuba nga owulira ekigambo kya Katonda gutwale mu maaso, obeere ng'owulira ekigambo kya Katonda ng'olindirira Katonda oba ng'ayogera eri obulamu bwo. Ne saaviisi eno era nkukubiriza beera ng'ogyesunga buli Sande okutandika n'essaawa 5 awo saaviisi yaffe eba etandise ng'okweri ku mutimbagano, ng'era omusumba waffe ayogera bulungi gye tuli. Tweteeseteese okuba nga tuwulira ekigambo Mukama ate kyamuyisizaamu olw'okuba nga kigambo kya bwa Katonda. Twebaza Katonda nti ebigambo abiyisa mu baweereza be era ne bajja ne baweereza eri obulamu bwaffe. Era tugumiriza Katonda nti musumba atuuse, musumba tukwaniriza nnyo. Tweteeseteese okuba nga tuwulira ekigambo Mukama kyakuyisizaamu. Ekitiibwa n'ettendo tukimuddiza. Yanzisa nnyo okunnyaniriza olunaku olwaleero. Era nate njagala okwebaza Mukama kubanga mulungi ate wakisa. Ye Katonda atuganyiza nate olunaku olwaleero okuba nga tukyali balamu, naye nga tetunneeyongerayo badde nsaba tusooke tusabe. Kale katwewombeeke tusabe. Taata ow'ekisa, twagala okukwebaza nate kubanga oli mulungi. Tukwebaza ku lw'olunaku luno kubanga yegwe Katonda tuwadde nate okubeera mu maaso go. Weebale Taata kubanga okwogera eri obulamu bwaffe, era Mwoyo Omutukuvu twongera nate n'okuwaayo ekigambo kino kitugenda okugabana olunaku olwaleero. Tusaba nate kibe emmere ennamu eri emyoyo gyaffe, eri obulamu bwaffe, kituwe obulamu, kituzimbe mu nnaku zino. Weebwe ekitiibwa Kitaffe mu linnya erisinga amannya gonna,
erya Mukama waffe Yesu. Twagala nate okwebaza Katonda kubanga atuganyiza ffe okubanga tukyali balamu. Twebaza Katonda kulw'ennaku zino zitwakamaza gamba eza lockdown ezasooka ennaku 14 Mukama yatusobozesa okuba nga tuzimala, era njagala okwebaza Katonda ku lwekyo. Era kyemmanyi nti Katonda ow'ekisa, Katonda ayinza ebintu byonna, na zino ennaku 21 ajja kuzitumaza. Ye Katonda yatumazizaako zigere 14 nga tuli balamu, era yagenda okutumazaako na zino, yagenda okutugabirira, yagenda okubeera naffe. Era nga Bayibuli bwegamba ky'emitima gyammwe gireme okweraliikirira, tukkirize Katonda, era yagenda okutugabirira n'okutuyisa mu nnaku zino. Era bassebo ne bannyabo nongera okubakubiriza nti tugondere ennyo ebiragiro bya gavumenti byataddewo, gamba social distance, okwewa distance, okunaaba mu ngalo, okusigala awaka, na byonna bye batulagira tubigondere, era Katonda ajja kutuwa ekisa. Twagala okugenda mu kigambo ky'olunaku olwaleero. Pozi ekigambo ky'olunaku olwaleero kigambo kya nnaku za luvannyuma oba end times oba last days. Njagala okubategeeza bassebo ne bannyabo, zino ennaku ze tulimu ze nnaku ez'oluvannyuma, ze nnaku ez'okudda kwa Mukama waffe Yesu. Yesu agenda kudda okutukima, agenda okudda okukima ekkanisa ye, ayagala asange nga talina bbala newankubadde olufunyiro. Yesu agenda kujja akime gwe nange. Omanyi tuyina eŋŋenda za mirundi ebiri, okugenda okusookera ddala nti omuntu oyinza okutwalibwa oba okufa oba okujjululwa, nga kuno kutubadde tumanyi bagamba gundi ajjuluddwa, gundi afudde, oyo n'agenda. Naye zino ennaku zetulimu Mukama waffe agenda kudda atukime, agenda kudda ayimirire waggulu awo atukime, atutwale. Era abasinga gye batera okuyita rapture. Waliwo ennaku zino eza rapture. Mpozi mbadde nga njagala nga tetunnagenda mu maaso tusomeyo mu Bakolinso, 1 Corinthians chapter 15 from verse 51. 1 Corinthians, Abakolinso ekisooka essula 15, Abakolinso ekisooka essula 15. Tugenda kutandikira ku lunyiriri olwa 5. Abakolinso ekisooka 15 olunyiriri lwa 5 lugamba bwe luti: daba mbabuulire ekyama, tetulyebaka ffenna, naye ffenna tulifuusibwa mangu ago nga kutemya kwa kikkoowe, akagombe ak'enkomerero bwe kalivuga. Kubanga kalivuga n'abafu balizuukizibwa obutavunda, naffe tulifuusibwa. Kubanga oguvunda guno kigugwanira okwambala obutavunda, n'ogufa guno okwambala obutafa. Njagala mbategeeze tuli mu nnaku zino ez'enkomerero. Mukama waffe Yesu bw'agenda okujja okutwala abantu be. Ennaku zino zitulimu za nkomerero, nnaku za nkomerero nga Mukama waffe Yesu agenda okudda. Era bassebo ne bannyabo, kibagwanidde omuntu yenna okwetegeka. Kitugwanidde okwetegeka nga tulindiridde Mukama waffe Yesu agenda okudda nga twetegese. Kubanga agamba atya? Mpozi katubikkuleko mu Matayo essula 24 olunyiriri. Matayo
24 olunyiriri olwasatu mu mukaaga okutuuka Matayo 24 olunyiriri lwasatu mu mukaaga okutuuka ku lunyiriri olw'ataano olumu. Matayo 24:36. Naye eby'olunaku luli n'ekiseera tewali abimanyi, newankubadde bamalayika ab'omu ggulu, newankubadde Omwana, wabula kitange yekka. Naye ng'ennaku za Nuuwa bwe zaali bwe kityo ng'ennaku za Nuuwa bwe zaali bwe kityo bwe kuliba okujja kw'Omwana w'Omuntu. Kuba nga bwe baali ku nnaku ezo ezasooka, amataba nga balya nga banywa, nga bawasa nga bawayiza, okutuuka ku lunaku Nuuwa lwe yayingira mu lyato ne batabani be, okutuusa amataba lwe gajja ne gabatwala bonna. Bwe kityo bwe kuliba okujja kw'Omwana w'Omuntu. Mu biro ebyo abasajja babiri baliba mu kyalo, omu alitwalibwa n'omulala alilekebwa. Abakazi babiri baliba nga basa ku lubengo, omu alitwalibwa n'omulala alilekebwa. Kale mutunule, kubanga temumanyi lunaku bwe luli Mukama waffe lwalijjirako. Naye kino mukitegeere nti alina enju ye singa yamanya ekiseera bwe kiriba omubbi kyanajjiramu, yanditunudde teyandyebase, ennyumba ye ne bagibba. Mukale nammwe mweteekateeke, kubanga mu kiseera kye mutalowoolezaamu Omwana w'Omuntu kyajjiramu. Kale aliwa nate omuddu oyo omwesigwa ow'amagezi mukama we we yasigira ab'omu nnyumba ye okubawa emmere yaabwe mu kiseera kyayo? Omuddu oyo alina omukisa mukama we gw'alisanga ng'azze ng'akola bw'atyo. Mazima mbagamba nti alimusigira ebintu bye byonna. Naye omuddu oyo omubi bw'aligamba mu mutima gwe nti mukama wange aludde, era bw'alisooka okukuba baddu banne n'okulya n'okunywera awamu n'abatamiivu, mukama w'omuddu oyo alijjira ku lunaku lw'atalindiriramu ne mu kiseera ky'atamanyi. Alimutemamu ebitundu bibiri, alimuwa omugabo gwe wamu ne bannanfuusi. Mwe muliba okukaaba n'okuluma obujiji. Ekyo kimuwulidde kigambo kya Katonda, kigambo kitukuvu nga kituteekateeka mu biseera bino bye tulimu. Njagala mbategeeze tuli mu biseera eby'oluvannyuma nga bwe nabagambye. Ate ebiseera bino eby'oluvannyuma teri amanyi kiseera kituufu mukama waffe wayagenda okujjira. Agenda kujja nga titweteeseteese oba kino ekiseera kyagenda okujjiramu. Era buli muntu yenna ali eyo njagala obeere ng'olirwedde kuba okujja kwa mukama waffe Yesu. Kubanga mukama waffe Yesu akomawo okutukima,
naye singa akomyewo leero wali mugambye nti sooka olindeko oba wali mugambye jangu, wali mugambye sooka obe ng'okyaliyo oba wali mugambye jangu. Njagala okukutegeeza nti siwajja kuba kaseera n'akamu ak'okwenenya. Ebintu bino ebyokutwalibwa tuwabeera na kaseera n'akamu ak'okwenenya. Akantu ekintu kibeerawo mu ddakiika emu, era ne Mukama waffe Yesu bw'anaagenda okujja ajja kujjira mu ddakiika emu, bamalayika nga bafuuwa amakondeere waggulu eyo ajje okujja okukima abantu be. Yesu tagenda kujja kukima bantu, naye agenda kujja okukima omugole, ng'omugole yeggwe, omugole yenze. Era ekiseera singa kibaawo Yesu n'agenda okujja okukukima n'asanga nga siweetegese, ajja kubanga kwegamba kijja kumukola bubi, kubanga ajja kubanga azze kukima ggwe. Ajja kubanga tazze kukima bantu bonna, naye ajja kubanga azze kukima ggwe. Njagala ssebo oba nnyabo ali eyo, njagala okiwulire kino nti Mukama waffe akomawo, naye ng'ekimuleeta kujja kukima ggwe, okujja okukima ggwe, tazze kukima bantu bonna. Era bw'otunuulira ebintu ebizze bibaawo bireeta akabonero akalaga nti enkomerero eri kumpi, nti enkomerero etuuse, nti Mukama waffe Yesu ajja, nti Mukama waffe Yesu atuuse. Era ekiseera kyonna njagala mbategeeze nti Mukama waffe Yesu akomawo. Era Bayibuli erina weegambira singa tubikkula mu Timothy chapter 3 from verse 1 to verse 5. Timothy 3 verse 1 to verse 5. Timothy wa ekyokubiri, 2 Timothy ekyokubiri, baluwa ya ekyokubiri, ekyokubiri essuula 3 olunyiriri olusooka lugamba bwe luti, naye tegeera kino nga mu nnaku ez'oluvannyuma ebiro ebyokulaba ennaku birijja. Njagala mbategeeze nti zino z'ennaku ez'oluvannyuma, era ebiro ebyokulaba ennaku bijja kujja, era ebiro ebyokulaba ennaku bye bino bye tulimu, nti ebiro ebyokulaba ennaku birijja. Olunyiriri olwokubiri, kubanga abantu baliba nga beeyagala bokka, abaagala ebintu. Waliwo ey'oluzungu egamba people will love money, ng'abantu baagala ssente, ng'abantu beeyagala bokka, ng'abantu bali selfish, nga bw'aba takusuubiramu ssente gwe toyinza kuba mukwano gwe. Njagala okukutegeeza ennaku ze zino, era ennaku obubonero buzze nga bweyoleka. Bayibuli egambye nti obubi bulinga obungi. Era olunaku lwajjo nabadde ku TV nendaba nga waliwo omukyala gwe baasalidde omusango okugenda mu kkomera emyaka 26, yakwata bba n'amutemaatema n'amutta. Obubi bulinga obungi, era buli muntu yenna bw'aba akola ekibi akikolera ddala mu maanyi gaakyo. Era singa otunuulira ebigenda mu maaso, obubi buyinza obungi, era omuntu bw'agamba okukola ekibi akikolera ddala. Obubi buyinza obungi, era singa otuuse mu bafumbo, obubi buyinza obungi. Buli muntu bw'alaba munne ayagala kumutta busi. Lwaki? Kubanga tuli mu nnaku za luvannyuma. Obubi buyinza obungi. Omuntu era waliwo abafumbo abamu binabadde ndaba nga omukyala asobaganye n'omwami, naye nga buli muntu teri ayagala kulaba ku munne, omwami asula mu ddiiro ng'omukyala asula mu kisenge. Obubi buyinza obungi. Lwaki? Tuli mu nnaku za luvannyuma, tuli mu nnaku zino zisembayo, nga sitaani akola nga bw'atakolanga. Era
obuzibu butulina ng'abaana ba Katonda nti abaana ba Katonda tutegedde nti tuli mu nnaku za luvannyuma, ate nga sitaani ye akitegeera bulungi nti tuli mu nnaku za luvannyuma. Y'ensonga lwaki ayagala akozese abantu ba Katonda era bonna abatwale mu kuzikirira. Nga bwe mbagambye, waliwo omukyalo omu okumanya obubi buyinza obungi yalwanagana nebba ne basowagana, era n'amugamba sijja kukuwa mmere. Lwaki? Kubanga obubi buyinza obungi. Kale ogenda neweerowoozaamu nti kale singa abadde muntu nga muyise era kwegamba bwajja tomuntu oyinza kumuwa mmere, naye n'ogaana balungu kumuwa emmere. Lwaki? Kubanga obubi buyinza obungi. Basibu ne bannyabo, tuli mu nnaku za luvannyuma. Abafumbo babeera ng'abatali bafumbo, abatali bafumbo ate ne babeera ng'abafumbo. Lwaki? Kubanga tuli mu nnaku ez'oluvannyuma. Waliwo obubonero bungi obulaga nti waliwo ennaku zitulimu za luvannyuma. Abantu boonoonanga bwe baagala, boonoonanga bwe balage, nga teri muntu ate ekibi. Abantu sibakyate kibi. Lwaki? Kubanga tuli mu nnaku za luvannyuma. Oyinza okulaba oli si mufumbo, muvubuka, n'asula ng'ayenda, naye n'atakwatibwa na nsonyi, enkeera n'ajja ku kituuti okuweereza. Obubi buyinza obungi. Tuli mu nnaku za luvannyuma. Bayibuli egamba nti abantu abeeyagala bokka, nga buli kintu kyonna alaba yekka kwegamba ayagala buli kintu kyonna akifune. Kakati ng'olunaku olwajja waliwo abasajja bebakutte, emmere gye bagaba bo badde bakafuna emirundi ndowooza ng'esatu, nga bagenda wali bafuna, nga bagenda wali bafuna, baagala bafune naye abalala baleme okufuna. Lwaki? Kubanga beeyagala bokka. Bali tuli mu nnaku za luvannyuma ng'abantu beeyagala bokka. Abaagala ebintu oba abaagala ssente, people who love money, nga baagala ssente okusinga ekintu kyonna, ng'omuntu ayinza okutemamu emirundi ebiri. Lwaki? Kulwa ssente. Era nina omuntu ayagambanga no money no love. No money no love. Okiraba ekigambo ekyo? Ng'abantu baagala ssente okusinga ebintu byonna. Abantu baagala ssente n'okusinga obulamu. Abantu baagadde ssente n'okusinga ebintu byonna bye wali olowoozezaako. Mpozi ka tugende ku lunyiriri olwokubiri, kubanga abantu baliba nga beeyagala bokka, abaagala ebintu, abeenyumiriza, ab'amalala, abavumi. Ng'abantu beenyumiriza, ng'abantu b'amalala, ng'abantu bavumi. Era ennaku zino teri muntu gw'oyinza okukuwa kanso oba n'omugamba owange, n'omulungana n'ogamba owange, kino kyokola nga si kituufu. Lwaki? Kubanga abantu bajjudde amalala. Omulabe sitaani bagenze ne beewaayo eri omulabe sitaani n'abajjuza amalala, ne beewaayo eri omulabe sitaani n'abajjuza ki? Amalala. Nga tuyinza kumukansolinga nti owange kino kyokoze nga si kyekituufu era takuwuliriza. Bajjudde amalala. Abantu bamanyi nnyo, bamanyi nti bamanyi. Naye omuzungu agamba he who knows and knows not that he knows is a fool. Odi oyo waliwo omuntu amanyi nti tamanyi, era omuntu oyo taba na magezi. Naye lwaki ebintu biri bwe bityo? Kubanga gino mirembe gya nkomerero. Bayibuli egambye abavumi, abatagondera bazadde baabwe, abateebaza, abatali batuukirivu, abateebaza, abatagondera bazadde baabwe, abatali batuukirivu, ng'ebyakatonda baabireka, eby'obutuukirivu baabireka, ng'ebintu bya Katonda baabireka. Toyinza kumunyumiza nti nga bw'oli omuvubuka
atannawasa, lwaki otambula n'abawala, lwaki osula n'abawala, tajja kuwuliriza. Lwaki? Kubanga zino nnaku za nkomerero. Omulabe sitaani yabaziba amatu. Bayibuli egamba Katonda w'ensi eno yaziba amatu g'okutegeera kwabwe. Omulabe sitaani yabaziba ki? Amatu. Era nga tebakyawulirira ddala, tebakyawulirira kanso oba okulungamizibwa okuva ow'abazadde baabwe. Abatayagala ba Uganda, abatatabagana, abawaayiriza, abategendereza, abakambwe, abatayagala bulungi. Era singa ogenda okutunuulira, waliwo ennaku ezo twali tulungamya abafumbo, naye ng'omwami mukambwe agenze ewala, ng'olaba obukambwe bw'omwami ng'owulira ebigambo byayogera n'ogamba bannange, kwegamba abantu bakambwe, n'akantu akatono kamukambuwaza, n'olaba olinga akambuwadde n'ogamba akantu kano akatono bwe kati kekakugjeeko waya. Waliwo ennaku emabega kawo waliwo omwami gwe twali tulungamya era nga mufumbo, tugamba bannange lwaki kiki? N'agamba n'omukyala nyiziza nnyo era sikyamwagala wano ewange. Tugamba lwaki? Omukyala ono tampulira, namugambye ejirikaniza gisaawo naye kakati n'agisaawo. Kwegamba n'otunuulira obuntu obutonotono obukambuwaza omuntu nga tebuliiwo. Lwaki akambuwala? Kubanga ennaku zino za nkomerero. Bayibuli kyevudde egamba abakambwe, abantu bakambwe nnyo, mu maka gaabwe bakambwe, eyo gye babeera bakambwe, eyo gye bakolera bakambwe, eri bakyala baabwe bakambwe, n'abakyala bakambwe. Ng'omuntu okutta omuntu tekimutwalira ddakiika, ayinza okugamba nze nnyinza okusala ekiso, ng'omuntu gwe mbagambye yakwata bba n'amutema ebiso, bba n'afa. Abawaayiriza, abategendereza, abakambwe, abatayagala bulungi, abenkwe, abakakanyavu, abeegulumiza, abaagala essanyu okusinga Katonda. Basimu ne banyamu tuli mu nnaku za luvannyuma ng'abantu baagala essanyu okusinga Katonda, ng'abantu baagala essanyu okusinga Katonda, ng'omuntu oli ayinza okutta omuntu kubanga ayagala essanyu, ng'oli ayinza okutta omuntu kubanga afunye boyfriend omulala, ng'omuntu ayinza okutta munne kubanga afunye girlfriend omulala. Lwaki ebintu ebyo bibaawo ennaku zino za luvannyuma? Pozi olunyiriri lwokutaano nga balina ekifaananyi eky'okutya Katonda naye nga beegaana amaanyi agali mu Katonda oba nga beegaana amaanyi gaakwo, era nabo bakubenga amabega. Abantu bano nga balina ekifaananyi eky'okutya Katonda, ennaku ez'enkomerero zireesa abantu nga balina ekifaananyi eky'okutya Katonda, ng'abantu bajja mu kkanisa naye nga beegaana amaanyi ga Katonda, nga beegaana ki Katonda ky'ayinza okukola. Era oyinza okwewuunya ng'omuntu ajja ne mu kkanisa ng'agamba Yesu yeebazibwe, abooluganda Yesu yeebazibwe, naye nga yeegaana amaanyi ga Katonda. Era waliwo omuntu omu gwe nali njogera naye ne mugamba owooluganda, lwaki okozesa amafuta? Ng'omuntu ono alina oyiro, bw'atuuka wagenda okukolera ng'aliwawo oyiro bw'ati. Kakati nga mu magezi ge nga takyalinamu ekigamba nti Katonda ayinza okumuwa omukisa, naye omukisa ng'agulabira mu mafuta, ng'omukisa agulabira mu oyiro. Bayibuli egambye nti abantu bano nga balina ekifaananyi eky'okutya Katonda naye nga beegaana amaanyi gaakwo oba nga beegaana amaanyi ga Katonda. Omuntu ono ayinza okumala n'olunaku nga tasabye naye kasita atadde amafuta ku kifo kye n'amanya nti agenda kukola, n'amanya nti agenda kutunda. Ate weewuunye, sitaani mubi,
oyinza okusaawe amafuta era abaguzi ne bajja. Omanyi nti ebintu ebisinga sitaani yabiwamba. Sitaani abiwamba kasita alaba nti amafuta nti abantu bajjumbira amafuta ng'agawamba. Kakati abantu nga balema okusinza Katonda nga basinza amafuta. Era Bayibuli ewaliwo egambira mu Yuda nti malayika yalwanagana ne sitaani nga balwanira omubiri gwa Musa. Musa bwe yafa malayika kwegamba sitaani n'ayagala atwale omubiri gwa Musa. Nga sitaani kyabaza kino nti abantu tebagenda kusinza Katonda, bagenda kujja basinza entaana ya Musa. Ng'ayagala abantu bavenga ebuule n'ebweya bajje basinza entaana yaani ya Musa. Naye malayika n'agamba Musa nnyina okumweziikira, kubanga Katonda ye yali akimanyi nti Musa singa bamuziika awantu, sitaani ajja kujja awamba awantu awo, abantu bavenga eyo yonna gye bavudde bajja okusinza ani? Musa. Kubanga Musa yakolanga ebyamagero, ekitegeeza n'entaana ye erina okukola ebyaki? Ebyamagero. Bayibuli egamba nti sitaani n'alwanagana ne malayika ng'akaayanira omubiri gwani? Gwa Musa. Era waliwo ebintu by'oyinza okulaba nga biringa eby'obwakatonda naye nga sitaani yabinyagadda, nga sitaani yabibba dda. Olaba bba omubiri, oyagala kubba omubiri gwa Musa nga byafa dda. Kakati ng'amafuta ago, okukwata amafuta n'oliwaawo w'okolera, oyinza okulaba nga bikola naye ng'ani abirimu, ng'ani abikoza ebyo bibikola, oyinza okusanga nga sitaani yabikoza. Lwaki? Kubanga sitaani awambye amafuta, awambye ekintu ekyo. Bayibuli egambye nga balina akabonero ak'okutya Katonda naye nga beegaana amaanyi gaako, nga beegaana amaanyi ga Katonda. Abantu balina akabonero ak'okutya Katonda. Yesu yeebazibwe. Ajja mu kkanisa Yesu yeebazibwe. N'ogamba owooluganda naye nga ekimuleese kwana bawala. Yesu yeebazibwe naye ekimuleese kubba ssente z'abooluganda. Alina ekifaananyi eky'okutya Katonda naye nga yeegaana amaanyi ga Katonda. Kaakati nga tuli mu mirembe gino egisembayo, bassebo ne bannyabo, tusaanye tukole tutya? Tusaanye tukole tutya? Bayibuli eyogera mpozi katubikuleyo mu Bakolinso ekyokubiri essuula 13. Bakolinso ekyokubiri essuula 13 olunyiriri lwa 14. Olunyiriri olwo lukulu nnyo eri obulamu bw'omuntu. Bakolinso ekyokubiri essuula 13 olunyiriri lwa 14. Era kizibu nnyo omukristaayo okumala olunaku nga talwogeddeeko. Lugamba bwe luti ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Katonda n'okussa ekimu okw'Omwoyo Omutukuvu bibeerenga nammwe mwenna. Yesu yeebazibwe. Ebiseera bino bye tulimu tuli mu biseera eby'ekisa kya Mukama waffe Yesu. Bye biseera bye tulimu byennyini eby'ekisa kya Mukama waffe Yesu. Kubanga lwaki njogera nti tuli mu biseera eby'ekisa? Omuntu n'ayonoona n'otalaba kimutuuseeko. Era abantu abamu bayinza okugamba, era twalina abavubuka abaatugambanga ne bagamba oyo no mwepanga ku John abasinza amagezi. John ayinza okukwana omuwala ono n'akwana n'oli abasinza amagezi. Kwegamba ng'omuntu yalowooza alina amagezi asinga n'abasumba b'amagezi, abantu bonna amagezi, naye ng'amagezi g'agamba magezi ga kukola kibi, magezi ga kwenda, magezi ga kubba. Naye omuntu ayinza okutambulira mu magezi agafaanana bwe gatyo naye n'atafa. Lwaki? Kubanga wakyaliwo ekisa kya Mukama waffe Yesu. Era Bayibuli kyevudde egamba nti ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo. Njagala mbategeeze nti ekisa kya Mukama waffe Yesu kikyaliwo. Ekisa eky'okwenenya kikyaliwo. Weewaawo tuli mu nnaku zino ez'oluvannyuma, ekisa kya Mukama waffe Yesu kikyaliwo. Mwenna abampuliriza abali e Uganda,
abali eweeru w'eggwanga ekisa kya Mukama waffe Yesu kikyaliwo. Naye time egenda kutuuka ng'ekisa kya Mukama waffe Yesu tekikyaliwo, kijjiddwako. Ng'ekisa kya Mukama waffe Yesu tekikyaliwo. Amiina. Ekisa kya Mukama waffe Yesu weekiri. Bayibuli egamba nti ensi yali yeetabaatabudde. Ng'ensi yeetabaatabudde nga mumugiraba, naye ng'Omwoyo Omutukuvu waali. Ng'Omwoyo Omutukuvu waali ku ngulu. Era kaakati bwe kityo bikiri. Ekisa kya Mukama waffe Yesu ekireese Omwoyo wa Katonda okubeerawo. Ng'ebintu bibinga bifaanana naye ng'ekisa kya Mukama waffe Yesu weekiri. Ekisa ekinaatusobozesa okukyuka. Katonda waffe ayagala tukyuke, ayagala twenenye, tuleke obubi bwonna bwe tubadde tutambuliramu, tuleke amalala ge tubadde tutambuliramu, tuleke okwonoona kwe tubadde tutambuliramu. Bayibuli nga bw'ebadde etugamba mu Timoseewo ekyokubiri essuula 3 olunyiriri olusooka n'okkirira awo wansi nti obubi bulinga obungi, tuleke obubi obwo, kubanga ekisa kya Mukama waffe Yesu weekiri okutusonyiwa. Ekisa kya Mukama waffe Yesu weekiri okutulokola. Ekisa kya Mukama waffe Yesu weekiri okulaba nga tukyusibwa. Era njagala okutegeeza ssebo oba nnyabaali eyo, singa okyusibwa, singa osalawo n'ogenda n'ojja wa Mukama waffe Yesu niweenenya ng'omuvubuka oli eyali amaze ennaku ennyingi, eyagamba kitaawe n'agamba nti mpa ebyobusika bwange, n'agenda eyo mu nsi ezeewala. Era Bayibuli egamba yali ng'ali eyo mu nsi ezeewala n'addamu amagezi, oba he came back to his senses. The Bible says he came back to his senses and he said, my Father's servants feed enough. They get enough food and they eat. But here I am. I even desire to eat the food of pigs, but I cannot get it. Ng'ali eyo nga yeegomba okulya emmere y'embizzi naye nga tewali agimuwa. Naye n'agamba kanzireyo eri kitange. Njagala okutegeeza nti ekiseera weekiri, ekisa kya Mukama waffe Yesu weekiri okukomawo eri Mukama waffe Yesu. Yesu wa kisa era ng'okomyewo ajja kukwaniriza. Bayibuli egambye nti ekisa kya Mukama waffe Yesu n'okwagala kwa Katonda. Okwagala kwa Katonda weekuli. Katonda waali atwagala, kubanga Katonda ayagala abantu bonna okulokoka n'okutuukira ddala okutegeera amazima. Katonda waffe ayagala abantu bonna okulokoka n'okutuukira ddala okutegeera amazima. Okwagala kwa Katonda okwo weekuli. Ayagala ggwe nange tulokoke, tutuukire ddala okutegeera amazima. Ayagala tulokoke, ayagala tukyusibwe. Lwaki? Kubanga ayagala kudda okututwala, ayagala okudda okutukima, tayagala tumusale. Kubanga Mukama waffe Yesu bw'ajja n'abanga takututte, ojja kuba omusazi, ojja kuba omusazi, kubanga gw'oli mugole, you are his bride. Yagenda okujja okukima omugole. Omanyi edda eyo mu Bayisirayiri omuntu yawangayo ebyokugula omukyala era n'akomawo olunaku lwonna okujja okukima omukyala we. Oluusi kyatwalanga emyezi 6, oluusi mwaka oba myaka 3. bwe yeetegekanga n'agamba kangende nkima omukyala wange. Naye ng'omukyala ono gubaguze alina okubanga alaba nti yeetegese. Omwami wonna wajjira wamutwalira. Naffe tuli bakyala ba Mukama waffe Yesu, tulina okubanga twetegese. Katonda waffe wajjira watutwalira, nga tolina kugaa nti akansooke naabe. Wajjira wakutwalira. Teri kugaa nti kansooke neetereze. Wajjira wakutwalira. Si kugamba nti kansooke nyambale olugoye olulungi. Wajjira wakutwalira. Yesu yeebazibwe. Amiina. Era basebo ne bannyabo tulina okwetegeka. Bayibuli egambye ekisa kya Mukama waffe Yesu n'okwagala kwa Katonda
n'okussa ekimu n'omwoyo omutukuvu. Katonda waffe ayagala tusse ekimu n'omwoyo omutukuvu. The grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit. God wants us to be in the fellowship with the Holy Spirit. Katonda waffe ayagala buli kiseera tubeere nga tussa ekimu n'omwoyo omutukuvu. Ayagala tubeere nga tussa ekimu n'omwoyo omutukuvu. Ayagala entambula zaffe ng'omwoyo omutukuvu yazirabirira. Ayagala entambula zaffe ng'omwoyo omutukuvu yazikuuma. Katonda w'ekisa ayagala tusse ekimu n'omwoyo omutukuvu. Ekisa kya Mukama waffe Yesu weekiri. Katonda yatuwa ekisa. Katonda waliwo okwagala kwa Katonda. Naye ffe ng'abantu tulina okulaba nti tusse ekimu n'omwoyo omutukuvu. Tulina okutta omukago n'omwoyo omutukuvu. Tulina okulaba ng'omwoyo wa Katonda nga tusse ekimu n'omwoyo omutukuvu. Era bassebo ne bannyabo tuli mu nnaku za luvannyuma. Tuli mu nnaku zino ezisembayo. Tulina okubeera nga tusse ekimu n'omwoyo omutukuvu. Mukama waffe Yesu agenda kujja, ajjaawo mu bbanga, ajje atukime, ajje atutwale. Yesu yeebazibwe. Naye agenda kutwala abantu bokka abeetegese. Katonda waffe ayagala atusange nga twetegese. Era challenge gye nnina nze naawe weetegese. Singa Mukama waffe olwaleero ze abadde akutwala oba abadde akulekawo. Mpozi ennaku zino ez'oluvannyuma tuyinza okuzisalamu emirundi ebiri. Zino ennaku kati zitulimu za kisa kya Mukama waffe Yesu. Naye waliwo ennaku ezigenda okujja zibayita eza tribulations oba ennaku ez'okubonyaabonyezebwa ng'ekisa kya Mukama waffe Yesu tekikyaliwo, nga Mukama amaze okukwakkula ababe. Ennaku ezo zijja kuba za kukaaba. Sitwalyagadde omuntu yenna abeere mu nnaku ezo. Sitwalyagadde omuntu yenna abeere mu myaka egifaanana bwe gityo. Era bassebo ne bannyabo kitugwanidde okubanga tweteeseteese, okubanga twetegese. Katonda waffe bw'anajja atutwale. Era ensonga lwaki tulina okubeera n'okussa ekimu n'omwoyo omutukuvu. Omwoyo wa Katonda waali. Njagala ekiseera kino waayo omutima gwo eri omwoyo wa Katonda. Waayo obulamu bwo eri omwoyo wa Katonda. Waayo amagezi go eri omwoyo wa Katonda. Katonda omulungi akukyuse. Katonda ow'amaanyi akukyuse. Nga tuli mu nnaku zino eza COVID-19, njagala ennaku zino ozikozese nga weewaayo eri Mukama, ng'onoonya Mukama, kubanga ekisa kya Mukama weekiri. Katonda ayagala atukyuse. Katonda ayagala atulokole. Katonda ayagala akyuse obulamu bwaffe. Kubanga njagala kati otandike to examine your life, to evaluate your life, to evaluate what you think, to evaluate your thoughts, to evaluate what you speak, to evaluate your deeds. Njagala otandike okwekizamininga ebyokola. Teri muntu mulala agenda okwekizamininga okujjako gwe wekka. Kikugwanidde gwe wekka to examine yourself, to examine your life, to examine what you are doing, because our Lord is coming back. He wants to take his church without a wrinkle nor a spot. You are his church. You are his church. A person is his church. Katusabe. Taata ow'ekisa, twagala okwebaza nate kubanga tumanyi kyogenda kudda okukima ekkanisa yo. Ate ekkanisa yenze taata ow'amaanyi, Katonda ow'ekisa. Eri bonna abampuliriza mbasabidde Mukama okussa ekimu n'omwoyo omutukuvu
omwoyo omutukuvu kubanga yanaabalungamya, omwoyo omutukuvu yanaabalongoosa, omwoyo omutukuvu yanaabayigiriza ebyobwakatonda, kubanga bingi nnyo bitutasobola. Tetusobola kusoma kigambo kya Katonda netukitegeera nga tewaliwo omwoyo omutukuvu. Twetaaga omwoyo wa Katonda. Era Taata ow'amaanyi, abantu bombasabidde ekisa kyo, mbasabidde ekisa kyo Mukama ekyokussa ekimu n'omwoyo omutukuvu, babeere n'omwoyo omutukuvu mu nnaku zino embi, kubanga Bayibuli egambye ti ennaku ez'oluvannyuma ziri bannaku mbi, era tutambulira mu nnaku embi ng'abantu beeyagala bokka, ng'abantu baagala ssente okusinga ebintu byonna, abantu abatambulira mu kifaananyi eky'okutya Katonda naye nga beegaana amaanyi ge. Taata ow'ekisa Mukama, yeggwe Katonda gwe tuyita, tumanyi buli muntu yenna gwe walokola, teri gw'oyagala Taata ow'ekisa okufa, naye oyagala abantu bonna okulokoka n'okutuukira ddala okutegeera amazima. Taata omulungi, lokola abantu abalokoka Mukama, bakozinga okutegeera amazima. Omwoyo omutukuvu wegulumiza Kitaffe mu linnya erisinga amannya gonna erya Mukama waffe Yesu. Ekigambo kibadde kyogera ku kukwakulibwa olw'ennaku ez'oluvannyuma. Omusumba waffe atunnyonnyodde bulungi nti okusinkana Mukama waffe Yesu kwa mirundi ebiri, waliwo oluganda bw'ayinza okutufaako Mukama n'akuyita, naye ate waliwo okukwakulibwa kuli kwetusoma mu Bayibuli. Kati nga mu buli ngeri yonna twetaaga okweteekateeka, asimbye essira mu kigambo nti tulina ekifaananyi kya Katonda naye twegaana amaanyi ga Katonda. Owooluganda, nsaba nti ffenna wiiki eno tugikozesa okwekebera oyimiridde otya ne Mukama waffe Yesu, tusobole okuba nga twongera okweteekateeka. Weebale nnyo okutyoninga ku Facebook n'obeera mu saaviisi yaffe. Tubeerako buli Sande ku Facebook ne ku YouTube. Tukubiriza nti buli Sande beera ng'otwegattako tusobole okuba nga tuyigira wamu era nga tubeera wamu mu saaviisi. Era bw'oba olina ensonga yonna gy'oyagala tumanye, tukusaba osobole okutuweereza message ku email address kanji kugambe. Oba olina akakalamu oyinza okufuna obeeko owandiika nyangu nnyo eri divineriverchurchministries@gmail.com. Oba olina ensonga yonna gy'oyagala tubeere nga tumanya, beera ng'otuwandiikira. Ate bw'oba oyagala n'okukusabira osobola okutukubira ku ssimu Musumba ku ssimu 0772 48 76 62 0772 48 76 62. Osobola okukuba essimu eyo Musumba ajja kubanga agifuna butereevu weetuli okubanga tukusabira mu mbeera efaanana bweti. Ne woba n'obuzibu obulala bwonna bw'oba otuuseeko, beera ng'otukubira ku ssimu tusobole okuba nga tuwuliziganya ne tuba nga tusabira wamu era ne tukoola Katonda ku bw'ensonga yonna eyinza okuba nga ebaddewo. Owooluganda nkukubiriza nti tugende mu maaso nga tusabiragana. Tulina baganda baffe abali ebweru, abali mu United Arab Emirates bangi, tubeere nga tubasabira. Ate bangi ne mu UK ne mu America, bonna gye bali abooluganda ab'enjawulo, bonna tubeere nga tubasabira kubanga ewaabwe ate ekizibu ate kifumba mu kyamaanyi nnyo, kizibu nnyo okusinga ne gye tulina eno. Kati tubajjukire tubasabire, Mukama akumpere nnyo omukisa.